Nsonga nga weziri njagala tutandikire mu nsi ye Bungereza ene nsonga weziri kunonya mpuliriza nsonga Bungereza gye yatandika eyokwagala okukwata abanoonyi b'obubudamu abaagenda yo nga banoonyewo okubeera waakiri bafunewe banywa otuzzi okusinziira ku bizibu ebyali ewaabwe ensonga ebadde inakugwekereza lunaku lwanca tekinnasazibwamu naye lunaku lwenca we wabadde ensonga kandi olwenca kabe lubaale kabe Katonda abanoonyi b'obubudamu nga 337 be babadde beeteeseteese si kweteekateeka bya mpaka be babadde bateeseteese batwale mu nsi ye Rwanda bazaatameeyo si kubeera mu Bungereza eno nga bakola ebitasanyusa Bangereza kunonya mpuliriza we twogerera omuwendo gwesaze ogw'abantu ababadde 337 ababadde balina okubeera olunaku lw'enkya nga bali nnyonyi bakkirire mu kibuga kigali eky'e Rwanda Rwanda yeeyolera omudidi kubanga ensi ya Bungereza n'ensi ye Rwanda zaakola omupangu era ne ziteeka omukono ku ndagaano Boris Johnson oyo n'abasajja be n'abakazi be mu gavumenti ye Bungereza ne basalawo bakwate omusimbi nga guwerera munno ddala baguwe eggwanga ly'e Rwanda basobole okusenza abanoonyi b'obubudamu abagenda okusenga ebuzungu nga badduka ewaabwe Rwanda nayo teyali mbi nekkiriza gwe wandiganye bwe wandibadde gwe olaba tubadde tukaayanira abagaa nti tebaliiko na nsimbi naye ate banaga nti gw'ojja obbalabirira basenze bawe emmere nga gw'olina okukola accountability Rwanda yasekera mu kikonde nega nti kakubye naye ebitongole ebyenjawulo ogwo mulungi ampuliriza bize bigezaako okulemesa enteekateeka eno kubanga ensonga beesigama ku nsonga bbiri ne bagamba nti bannange e Rwanda eyo gye mutwala abanoonyi b'obubudamu nga nabo kyenkana banoonya bubudamu kisoboka kiti abantu badduka e Rwanda genda mu Uganda olabi oba tewaliwo abanarwanda abadduka e Rwanda nga badduseeyo kufuna mirembe mu Uganda nga weebali bali awo batudde beesirikidde tebaagala na kumanya nti bali wano anarwanda b'e Rwanda kakati ndi abalala baddukayo ne baddukira mu mawanga amalala South Africa, Zimbabwe n'ebitundu ebirala nge Tanzania abo bo bwe babanga ekibaddusayo butabayo mirembe lwaki tunoonya tunonoza abana abazze e Bungereza abaagala okufuna emirembe emirungi ate tubateeke mu nnaku ey'e Rwanda ebyo bitongole ebirwanirizi by'eddembe gavumenti ez'enjawulo UN nayo yakikoona kaawo bannabyabufuzi ab'ensonga ez'enjawulo bannaddiini n'abantu sekinoomu be bajjayo eddoboozi eryo nowandi tekisoboka omuntu nga nnyinimu yeebikka kutiya g'oyinza otya okubuuza bedi kava kakani noloba ogera ku Rwanda aga nti nnyinimu bw'aba yeebikka kutiya gwenyabo tobuuza bulangiti nowandi ate kitegeeza nti okubonaabona gyekuli eyo be baana baliwo akati bw'okwata bano n'obatwalayo gunaaba gutya munnange ensonga n'erinnya enkandaggo kakati bwe yatuusaawo ne wabaawo abadde embuga ne badda gavumenti ya Bungereza embuga kakati bambi olunaku lw'eggulo byazzeemu omukoosi kooti ejulirwamu ey'e Bungereza ensonga zino yagaanye zituusanga bwe ziyina okutuuka okusinziira abadde baloopi bwe baagala kakati kigende mu maaso kakati emisango giteekeranye giri awo giringa ng'obugulu bw'eggongolo ebitongole ebyenjawulo byongera okulopa kyokka gubadde guli bwe gutyo ogwo mulunya mpuliriza kubanga olunaku olw'enkya yensalesale abagenda e Rwanda Nyoonyi kati etandise bakola service beeke bejja wano mukagutambula teyisa oyiro beeke bejja naye bagenda nti abantu 337 be balina okugenda mu nteekateeka esooka n'abalala bagoberere kyokka lugenza okutuuka olwaleero ku ssaawa eno gye njogererako ebigambo bino basigadde abantu 11 ensonga eriwa si lwakuba nti ebitongole biri ebirwanirizi by'eddembe si lwakuba nti ebitongole biri ebyaloopye bisaanye byebiwangudde kubanga omusango omulala gugenda kusalibwa lwaleero tuyinza okukeera enkyanga ne bane 11 babaganye newankubadde nga kooti yaganye ejulirwamu naye emisango gyeyongeddeyo era bakyajulira kakati mu nsonga efaanana bw'etyo ng'omusango bwe tugulinda waliwo balooya b'abantu bano sekinoomu abatandise okuvaayo nga bajuliza omuntu omu ku omu kandi bannange ono singa tumutwala e Rwanda ebigambo biyinza okuba bwe biti kubanga gwe mulunya mpuliriza
okuva mu nsi yo ogende mu nsendala ndi ononya bunonyi ononya bubudamu saidi eyo ensonga zibawo kakati mu Afrika ali abantu abegunjulide abegumbulide enkola ngogenda ne wewayiriza ndi nze nabadde muli sinze tuyinzo ganti nze njogera ankugereza bugereza kwa kifananyi ndi mbadde muli wabi ne bitafumbwa katonda wangi ye mbadde muli wabyo ne ye government entunulize ekiso tunulize erise b waliwo na abampala ampabuli nakubabadde basula empitambi kunju yangi ku mulyango gwangi ngabaga anti no bajja kumpita kunzita kakati ebyo ebigambe ebyo bibadde biwulirwa nnyo abazungu kakati omuntu ngoyo baloya be bangi babaloya be bavuddeyo ne batunuza government awana na egwe sebo olaba omuntu ono singa tumutwale Rwanda bwati ensonga zinzo okulinyenka ndago ni wabawa abalala nga badduka mu mawanga gwabwe olw'ebyobufuzi chokange ebyobufuzi byensezo birina oba ensezo gye badduka balina akakwate oba bayina olukwano kwano n'ense ya Rwanda kakati teberezanga omuntu yadduka Russia omuntu nga yadduka Russia jukira mukulonda ko okwaliwo nga balonda obaddala government yensi oba ensi ya Russia tisanide kubanga esigala munte katekezimu amawanga manja aga Afrika agalonda nafu wantu ali agamuga galondera kusaidi ye Russia kakati amawanga bwegati babuuza ndi bano bayina akakwate ne Rwanda enseno jitwogera ko wanu lwalero einaka akakwate keina ne Rwanda era singa omuntu ono tumuteekayo anaaba akengeri gya yangu irwo okufunibwamu abamunoonya kubanga Rwanda munywanyi waabwe owulira ensonga bwe abantu basigadde 11 ababadde asatu mu omusambu zino z'ensonga ze bagoberera ezimu ku zote basooka birengererawo n'omugezi awubwa naye kati batandise bitunuulira naga nti ey wamme ebintu bino byandibaamu ekinyusi kubanga waliwo ensi gwe tomanyi nti abantu badduka emirundi mingi Rwanda eyoze ekikola abanoonyi b'obubudamu oba abadduka e Rwanda olw'ebyobufuzi ne bagenda mu nsi nga South Africa tozze ng'owulira nga nkunyumiza emboozi ez'enjawulo ng'abantu bagenda babanoonya ne babattira sayidi eyo ekyo ky'obadde tokiwulirangako munywanyi kaka nno kiwulire nti kisobokera ddala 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 okuba nti omuntu abadde adduse eno asobola okulumbwa eri n'attibwa ekyo kizze kyeraga ku nsi ye Rwanda era abalwanirira eddembe ly'abanoonyi b'obubudamu eyo bagirinanga ensonga ey'okumwanjo temwalaba kayumba bwe yakolebwa bwati e South Africa temwalaba abanoonyi b'obubudamu abadduka e Rwanda bwe battibwa mu Johannesburg ekya South Africa tewawulirako nga babanoonya e Uganda kati olaba bo bakola bwe batyo ekitegeeza nti balina akakwate ku nsonga eyo kakati abantu bagenze beetoolako nga beetoolako ababadde asatu mu omusanvu bakya batadde ebbali nga singa ennyonyi enkya eyina okubuuka egenda kutwala abantu 11 ababadde asatu mu omusanvu waliwo omusajja yali muduumizi wa poliisi mu nsi ey'e Iran Iran eno ekituufu akakwate ne Rwanda oyinza okulowooza nti si babi nnyo si babi n'akatono n'akamukubanga Rwanda Russia ujja kwisanga nga Iran ne Russia beyina kakakwate newankubadde nga yinza okubadde tebakalaga nnyo naye olw'okuba nti bonna bafutiza mu Ngereza na mu Amerika akakwate ako kajja ne kavaayo ensonga ne bafuna ebagatta kakati omuduumizi ono yali owa poliisi bagaanye nno okumwatuukiriza amannyo olw'ensonga z'ebyokwerinda naye nga kale waali ekyo kitegeere nti ono mu kwekalakaasa okwaliwo mu mwaka ogwa 2019 nga yaduumira poliisi ey'ensi eya Iran yalagirwa akube ku mutwe buli ajjayo omutwe ng'agezaako okwekalakaasa olw'okwekalakaasa okwaliyo omwaka ogwo nga baagala okwekalakaasiza gavumenti olw'ensonga sayidi awo kakati bwe beekalakaasa ne bagenda nti poliisi gw'ovunaanyizibwa kukutta abo abeekalakaasi musajja wattu be yaduumira yagamba temugeza sigeza ne mubala nendabanga mutta abantu ku lw'okwekalakaasa abantu balina eddembe lyabwe ery'okwekalakaasa munnange bwe baakimanya nti senkaggalo ono bwatyo bwali ne bamukwata
era ne bamusalira musibira musiba emyaka wakiri etaanu sina kindi yabuka kyakutibwa kakati musajja wattu bwe yasala amagezi nabomba yatukira munsi yettake mudumizi wa polisi nsi ya Iran akati bwe yadduka natuka munsi eyattaki watuka yo yabera yo mwaka gumu mungumi bili awo mungumi bili abiri mugumu na asale kereje waliwa wa amazi goino kusala ilabu ungeleza geyete kakoba jita chano kagurumoro kakati akukasa abantu bangi nga basa alama gezo kuja munse yebu ungeleza kakati baga roku taasecho nga baba tuwa ale Rwanda kakati ono ya muku bavudeo nebe kubiromu langa na ganti banangi nzenga wemanye guanga liange elia Irani mazima darokwe karakaso kukwe nagano kutida mwabandu kwafira mwabandu urukumi mubitanu nze nengano okutekitegeza nti bandi badde bangi nga bafa olwokuba nti government yali erowooza nti basaanidde okufa bwe nagaana banda babubi nnyonyini ddala kakati nga singa kantanda n'enkwata ennyonyi n'enjiri nnyanga bwe banteeseteese musajja tu baamugemye dda n'omusujja abangereza abo boolaba baamugemye dda omusujja agenda okutuuka mu nsi y'e Rwanda kubanga mu Afrika eno basuubira nti omusujja mungi era abazungu abo bw'oba omuliraanye nga mukwano gwajja kuga nti ekimu ku bye basinga okutya era bye beekengera bwe baba banajja mu Afrika eno mu Uganda naddala n'ensi eziri wano mu East Africa si bwe musujja gwe basinga okutya sisirimu aa basooka kwekubayo mpiso ya musujja iiba yoga omusujja kana akasiri ne bekuba kakati nono banaasa tumumusambade bamaze doba kuba impiso akante batukayo ni balwalo omusujja atensi ne twogera konto labe bwe mwa batwali Rwanda kakati balwadde balwalide yo kasujja yabakutte nayo ono agandi ayinobu kakafu ndi singa government ye bungereze musitulane mutwali Rwanda mazima kigenda kwanguyira bambe gaba Iran okujja bamukwate nga abakwate mmome n'okumutta bamutte kubanga Rwanda ne Iran tibayina mbibi eri awo tibayina nti berina kempalana aha kijja kwanguwa kubanga yaga nti ekituufu kyali kibeddewo Iran esuulize enkesi n'esuula bambega baayo mu nsi ez'enjawulo naddala ezo eziringanga Rwanda ezigiina kaakakwate kakati nze muntu aleyo nga najja wano kunoonya bubudamu munjagazaaki mazima watebereza oyinza okuva mu flying pan n'ogwa mu muliro gwennyini tebereza oyina ekirowoozo ogenze bungereza waakiri gy'oba onoonya obubudamu amakomera g'abazungu bo ne bwe bakusiba obanga ali mu woteeri waakiri kabantu bye birowoozo bye tuyina eno mu Afrika kati waakiri okunsibira Uganda kangi okubere Uganda nga ndi abutaala kangi ende bansibira ebungereza n'abeera eyo nsonga za World Report kwe tuli tubadde bungereza eno gavumenti ya bungereza epondooka bwegaana kubanga yeesigamye ku nsonga ganti bungereza si kiddukiro ky'aboonoonyi ate n'abantu abalala bangi bafiirwa obulamu bwabwe nga bakukuta okuyingira mu nsi y'ebungereza olunaku lw'eggulo lwokka abanoonyi b'obubudamu abazze bakukutira ku bwato obwo bayingidde 10-11 tebereza tebereza bali mu kutwala abagenda e Rwanda 37 baga nti bagenda na wadde newe kubadde beetoddeko ne 10-11 bayingidde ng'era bajja basalekereje bayingire besogge ebungereza kakati banongo baga nti ogenda Rwanda bayinza oga nti waakiri okufa okusinga okwonoona bangi be bati bwe balowooza kanti waakiri kamfire wano naye nga sigenze Rwanda ani abeera mu nnaku y'ensi za Afirika mu nsi zonna Rwanda nti waakiri ye Uganda naye Rwanda ye yakutula ddiirwa eno kakati ensonga weesimbye ebibiina ebirwanizi by'eddembe n'okutuusa kati gavumenti bigiri bukiika ng'omwana anatta nnyina naye katuveeyo eyo tukirireko mu ddwaniro bangi manyi obadde olinze eyo olunaku olw'eggulo n'okutuuka olwaleero Russia ekyenyumiriza ng'olugunji olw'ettulu nti mbakuba n'abiri n'ennyini nkoko nandibadde mmuleeta naye ne mumulabako wano naye olw'eriisa erimu nsoboddeko guno omuseera Russia okuva olunaku lw'eggulo yeenyumirize ega nti twabatudde ebyokulwanyisa by'abazungu twabikubye era we twogerera ensi ya Ukraine efumbya miyagi Russia yeeyogera tewaliwo mulala yayogeddeko era gwe munya mpuliriza njagala kukugamba nti n'okutuusa gye buli eno eggwanga lya
egwanga elia Ukraine terina bako kigambo na chimu cheriogera kulino kubino songa atena lyuli ejubisa nnyo mu nsonga ezifanana bweziti chokango jeko no kwejubisa era bano boogera nnyo kwebi bibagudde ko kakati rashe gambi nti wabadde wa parking egali yomuka nakule gulu ekitundu kimanyiddwa nga Odachen railway station awe gali yomuka we parkinga nti ebyokulwanyisa bino we babadde babikukumye nga rasha ye yambisa ebyokulwanyisa byayo ebimanyiddwa nga precision strike air missiles yakubye ebyokulwanyisa bino mazima n'ebisanyawo era ne bagamba nti n'ebirala babirinze omunonya mpuliriza emboozi eno wejjidde mu mawulire nga omuwi w'amagezi owa President Zelensky owensi ya Ukraine yategeezezza olunaku lw'eggulu kati olutalo luno bamuyita Mikhailo Podolyak kati olutalo luno bwe rubanga lwakugwa tusaanidde tufune ebyokulwanyisa ebyenkanankana n'ebyoyo kale n'okusingawo ebyoyo gwe tulwanyisa ye Russia naye bwe tunaaba tukyakutte miyini nga tulwanyisa ayina lubantwa tetulina kye tugenda kumukolako kakati teebereza yeyambisizza bino ebi ebyokulwanyisa ebyomulembe babiyita bisamula n'alengera ebyokulwanyisa webiri kati oyo ng'omweteekako kitegeeza bwe tuba nga tulina kye tulina ekyokukola wennyo tusaanidde tufune ebyokulwanyisa abazungu weeks satu eziyise babadde mu kwejubisa mu kusuubiza n'okukola ebifaanana webiri nga bagamba nti ebyokulwanyisa ebyomulembe biri ebyalagirwa byomulembe omutipi byebigenda okujja mu nsi eya Ukraine kyokka abatunuulizi b'ensonga nga bagamba nti waliwo omuziziko munene newankubadde abantu bano